Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. UCC inga tele tamateka gaba bloga. Oluvanyuma lw'okuwulira ebintu bya Isima nabagamba I came here on appointment with the president. Kujja ku streamlining ebintu bya online. Nemugamba n'omugamba nakkiriza nabbe mitwalo aga asatu. Edi Mezaya, simanyi andaman, simanyi bano bonna ba bloga. Nebagenda mu outrage, nebekola mu obukukulu, nebakubakuba amasimu, Isima tasobola, yakajja, bichi, amitwala asatu nebagande mesa. Gali yao, naye nabagambe ekintu kimu, sinze yali atwala emitwala asatu abo. Kake emitwala asatu gali gagenda to reorganize us, tubere streamlined, kuba kitufu batuwulidde, we have spoken. Mwena bakula live nalinzi zemba leti la idea kozi macha ze mwagala baka kensa balita kagwaba ni nobody has ever come out with a stream direct structure naji presenting and the soul of a saving it was only me. That's why when naimi ya kwa yogo nina kambele president wamu not because nze yali asinga numbers or whatever neda I was the best strategist kubanga siche kautu mpira captain ya vera ino kuwa singo sama mpira do which is some days na ye umu nzo wane umu sama mpira nga siya singa nga ya singa o commanding of lunch. I was in the better position. President gave me time na ye kati amateka UCC igerese gavude kuchi abantu muvude kumulamwa nokola video onaba oli muntu mukuru simanyo olaga mabina simanyo okola chi ebyo byonna byonna bivide ko kugamba bayino streamline gachi ba bloggers na ye timing na yo kikuru why are they doing it now okisegera mwemwe na abakozesa internet mu busungu nti era government simanyi ttake kati bagenda basalide teka baku blocking agaba Uganda tebakula bata ono kulutyo jasiga zabe Portugal ni Thailand bamanya Uganda wano mu Uganda baba jasobola bakwata na ye abantu bemuzende sobola kwatira dalabe bano basimanyi simanyi chimpu report simanya nawo mtu aina Facebook nga wano just a comment communicating na abantu regularly lunana lukumi luchi mugena mukwata mutia ngena byandulinga kwanga Facebook yo yenyine ina mateka gayo bokola video eri outside there regulations bajikola chi bajije olabo ne otukolera munga mulimo music galiko aliko chi copyright chi the freezing so ndoza UCC egezako kuteka wombera abantu bajalooza ya kalulu mchuuli abantu bajalooza ya kachi ya kalulu nenga nzenga Isima nalimba gambye let's streamline kubanga abantu bachizudde nti wa blogger sente zokola mweza azikola mudakika abiri nge bintu bileta sente abata funa mu sente beba jegabuza fo tulabira kunda bika na ye njagalo kutegeza ko muganda wa ti wane Uganda basobola kukwata bulungi era nze nga Isima ndi law abiding first of all nina a lot of content seta gavuma moto kati njagondera amateeka gonna ge banjagala nkole njagakola nze tegane nako buzibu ne kugwa omuntu abadde nga osinzira mu kuwemula simanyi kuvuma ogenda kulutya abantu abali ababayimba erinnya limu simanyi Bobi Wine webina gogenda kulutya fe tuli dynamic tuogera ku buli nsonga letusobola phrasing out not at all naye kati nze nabagambye bampereza ebbaluwa officially in fact Frank Gashumba yasooka n'okujinta ojimpereza kwa Frank is my friend nangamba na ye akirizganya ne rules ezo ne mga nange zikirizganya nazo cause people should blog content gezako kuwa content kugwe chichola bi analyze issues nene badda mu tribalism simanyi kabaka yafunde ne bawele yao nengo yagala mubuza kabaka akumanyi why are you putting your sentiments too high as if you liro yo kabaka ne bwafo nogendo okuzika ombwa gwe ojja kome elito zika mukopi tula wansi ne bwaba afunde si gwe oli next of kin tewali agenda kukweta aga kwebuzako anything ne baba chusa ne baba siso mukono so you are not important in this matter kati wachi wofayo nnyo bakabaka aliruda wasimanyi nze manyi de kabake banga de story yango nti yarode kitegeza talwalangako no kitegeza ababya handlinga bye bali era we wali basiso mukono tuli bya ponde mu kutubulira kubanga ayinzo bullet nako bisatu ngaga mu biri elimu omwana tekaya nirwa ono tuntu atetu jisali atengeri mu mwana gojireke gagina jisalu aba mlimu obijja zara
munange ba bloggers baba tadde ka kayinja era mwe naba blogging mwino gena mwe registering na yesi manyi hau ngeri je bagenda kera bagamba omuntu aina internet ne simu ye nga yo Facebook ekiriza content ya running ategwe UCC ojogambe nti onkutte omusango. I need to read the document a little bit more because oyina okutegeera nti Facebook ina guidelines. Bwebe ina guidelines emanyi videos ezitambulira ko. Kati bwo kujjako nga mu authorization ne Facebook, ojo kwate omwana yakoze ki? Yakoze video nti ya hafe okusinziira mu Uganda ne laws. Era omujja bakwata. Of which among them sigenda kubeerako. Aha, nze sibeera mu bya kumenya mateeka oba simanyi nti bampita kuba abakozi. No, I'm very friendly with the forces of police, army and everywhere in the world. Njagala okutegeezaako Munnayuganda wenna ndaba nti ebintu bya politics biri fane nnyo. Biri very complex. Nti oyinza olaba ekintu n'okifuna bulala naye ng'ate nakyo kiri bulala. Sometimes you wonder. Kati olaba abantu nti yenna abaddagwamu nnyo. Abaddagwamu nnyo n'ayogera bingi atandise obeera disappointed abo babajjo baatandika bayina omuliro gwaggwawo nze sikyalina bazadi kwogera nnyo nti baba temugenda wangula oba mugenda wangula no cause it's obvious the obvious part esinga obupi ate yesinga deflections ama babloggers mbagamba tandika blogging a content oleme kwesanga mitayimbwa walega ate mujje munegateko tukole claim, tukole nekiwandiko, tukitwaleyo, tukikirize bannaffe abalala. Ate mu supporting enezo sentence jeo. Don't mind, ne wendi ake emitwalo nga munana. After all, musubuddewa. Nze yatula n'enjiya ninga kati zino zijje nsako. Ne mwaga mabuza aisi medi mezaya. N'aba munyivu nnyo, ne twamanyi tubyogeramu. Waliwo omwami atwala sente zammwe ab'ebweru. Mwina diaspora desk number wano mu Kampala. Buli president wakola address ayogera kuba diaspora newe nkubuuza wali olabe kuli representative waba diaspora mu nsi mw'obeera n'ebizibu byolayo oba wali okirabyeko you will not tell. Kakati continue fighting isima naye nga nezo sente zo zigenda bbula. In any case nsamu well connected ebyo byesente nabiwummula dda era nabo bannyini bamanyi sibakubira. I'm entirely living nze mwendi nze ndi very flexible. Sino we kigana nga nzira ku kiri ndi very connected sirina sente naye nasoma n'abalina sente tojja kwenkana nange gwe yasome ewase simanye wanti mmire mu muti nze abantu b'ensome nabo bali omwo mu DFCU simanye revenue era tebayinza kundeka kusirana nnyo. Do you get it? Yes. Gwe weyagala otegera kyenkoze gendako mu nsi endala omaleyo emyezi munaana nga tokola naye nga you are like me tojja sobola. It's only for people who have network, which is net worth. Singa sente okumanya abantu abakabi kisinga obbaamu ne cash. Isima welo connected. Yemazemu afford the star ambassador. Tuwalizimu ambassador Kenzo. Sekiri jose Kenzo for day. All because of Noob simanyi. Noob te inyako kakwati na. Kusibale yotuwa sindi kwa aliko timu ya wasendiri awa sajabu mwako isi zabu vinyo mwako vondi mwako la zeti mwako wakala nze wadega mwako vile simu mwako vawo ni mwaka akale kama kanda kambi nenga etika mwako una kutoteka majigo mchisereji munga sekiri yafuna kamu mwaste kanso era ainzo ukuda mwaka nzengo mwako ngenda mwa gira ekawe mpi oba ayisemu batayisemu nzendi royo naye nga nkimanyi segirinya mumuyisiza bubi abanopu muyina omutima omubi temusiima segirinya nga jjanja bye balwadde segirinya nga awadde bantu mmere segirinya nga awaanye babbi segirinya nga agenze magere nze sirabangako kidandala. I've never seen kidandala anywhere. Anyway, ne wankuba dekadi waliwo obeeramu n'omutima n'ogamba abatayita mwalekemu neba nayisegirinya nga jjanja be bantu opa wa buli ssaawa bw'omulaba tugenda gundi tugenda Kapenga tugenda wa Buddo tuddo mu butuufu nze neewuunyiza ensi naye nga twabagamba basegirinya abo bonna nti gwe beera gwe weesibeewo naye bali
tebali kukwe bali bali kuchintu chilala nyo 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 segirinya na gana ani atalabye segirinya covid na asitule mmele simanyone bere limuruma banange tuyambu wana era kupa watugule boda haugo nawa sauda madada boda zivai nawa bobu yanga segirinya ya zisonda msajja watu natu ya nila motoka update bambi kuwa kukubawa na yense no mkama katuonda wanute wajukira tovola ba bela weba kusima ze kastamu 7 yampita ngobote te yampita ko amini na tegele onti zendi wamu 7 genda joli appreciated sekiri nyabala mwa mafuta ovane mukampala wochikirira simanyi rugazi no duke no simanyi jinja simanyi president bamuyise mu koti embale uyo simanyi tugenda aluwa sekiri nyawa wotagenze sekiri nyamsajja watu owulira otya muli wallahi abantu bayina omutima omubi ze nagamba sekiri nyawa wallahi billahi tabula wegendereze nnyo omuntu ali tribalistic era abeera n'eddiini ajaula yaula gwa Muhammadi sagirinya Muhammadi olabye mba Muhammadi bameka olabye mu bameka gwe no malaga pala ojja gwa ne mu kigodo kya bwerere Uganda byogere